tuli kayunga naye kiri eno abantu batabuse abatabukidde minister Elios Aida Nantaba nga bamugamba bwe tebamulondangako abesibako bwesibi Balonda Nakwede gwe bakalulu kaabwe Aida Nantaba nakabba kati ate abesibako abeyisa mu nkiiko ajja mu nkiiko zaabwe nga tebamuyise ajja abesibasibako abalimiralimirako ng'ate bo bamukowa ddaddadda paka kutuuka mu byenda abantu bamutabukidde ne bamulangira ebyawa n'ebyawa ne bamulangira gundi ono nga mumanyi obulungi ne bamulangira ebintu bingi era namugaa tugenda bava wano Aida Nantaba Eliosi avuddewo nga munanga ebiwala ttaka anti abantu bamututte emisinde abakyala bamukyangidde ne bamugamba twakukowa oli kibbi tetwagala babbi wano oli mu kuyigiriza abaana baffe bubbi tetwakulonda ba akalulu kaffe kati abaana baffe nabo bayiriza okutandika okuba ababbi mukazi gwe twakukowa Nantaba otaba nayo ojja kussa omwana waffe vva wano genda n'agezaako okwekalabiriza mbuuzaamu eminisita eminisita of Museveni in a government of Museveni NRM tujja bafuga ne bamugamba nali gw'omanyiira kirabe ebitama nkulabidde abantu batabufu abantu bakowu abantu ebigambo byabasobako dda abantu balina obusungu bungi tebakyayagala kubamanyiira nakubamalira kaseera Aida Elios Nantaba lwalira ajja kufanga loja simanyiwa aliddamu n'abyogera ambikuwe ebibadde kayunga naawe obyerabire. Brother, break it.
Aida Eliosi Nantaba minister wa kuno muzee watuyaunga abantu bako wakowada abantu bakutakutada ate bachayagala abantu amalako dembe lyabwe lyabuntu lyabwe bange ntoinza kubanga otewangamiza ako tetukuwa kalulu wabaka bakanakwede ayino gambo nakutaniko okutaniko tuwa iriza otake bisango sange bitagwanide agenda agamba buli muntu yegwe lwacho ntambulirako mungendera kubatawo mungenda nakwede muli nakwede muwagira nakwede muwagira chagulanyi muwagira nupu yewachite mumva ko mundambulira tambulirako awono emboozi wevudde ebigambo nebisoba omukyala n'agamba nja kuba abikempigwe nakuyuza amatama agogwe mama nze okuwangala kuno okutulabisa ebintu munange n'otunula n'olabanga bw'otenda kituusa n'abamu okutoka ku by'enduulu ez'ekiro ozibuleko abatakiriza enjala y'ekiro etawuke olwaliro nakeredde mbi byanga nkomba lwanjala ya kiro ebyagudde wa minisita Eliosi Nantaba si birungi n'akamu abantu bamukooye bamugambye tukulembedde banga ddene atwali tumanyi oli munnaffe oli muntu waffe so kumbe gw'olina ebibyo mulina ebyammwe bye muliko bye mukola eyo temuli ku bya bannayuganda temuli ku bya bannakayunga mwe muli ku bya nsawo zammwe kwongera kuzijjuza kupakira kupakira ensawo zammwe zipakiriwe naye ng'ate ffe abaana bannakayunga temutufaako osobola okulaba nga mutulwanirira atuve mu mbeera eno ey'okubonaabona nga bannakayunga kale affe ebibbibwa ebyobugagga byaffe bibbibwa buli kimu wane kayunga kibbibwa affe tulinga abatalina bakulembeze ebyo twabikoowa twabikoowera ddala ddala era twakoowa twakutira ddala ddala mulina okusooka okumanya nti nno ffenaffe tuli bantu era tuli balonzi era tuli baana b'abantu era twazaalibwa ate tuzaala tulina naffe abaana n'olwekyo temuyinza kujja buzi nga mukuba byammwe ebibanyumira ebibatwala mu maaso ne mutulugunya ekitundu kyaffe naffe ne mutulugunyizaamu bennyini abantu bwe mwandibadde mukulembera obukulembeze obulungi ne mutuyisa obubi bwe mutyo n'olwekyo tujja kubikkiriza Eliosi Nantaba olwaleero ajja kulunyumya mu byafaayo bamututta egomesi nga ziri waggulu ngale nabuli gwe bagamba ndowooza nga si mufungize. Tovao, gwe tovao, belao, abigambo wa mugamba. Bamusabule bemuyise mwempi mwasobulu kutu yebigambo bali mumpakira wali akakpe kasambe kakube kafungule anti endwana yabakazi bayakwefungula na kweyuza mviri
batabuse abalonzi bakou bagamba nedda namutu bakoye mutwesibye ko nyo lachite mugana nechize power mwe awona abantu batuse ebigambo tebijja kuba byangu eri abakulembeze mwe abesiba ku bantu bamuloza mu bamanyi muri banagwano yo ade commanders nedda abantu bachali bya ba commando abantu kati be commandinga kwa manyi kibaga Uganda yabo kuba esi yabo kuba chaguranye bazibula amaaso kati babayo tebachali mbalimbwe babalimbali mbamba esi jakwayo katano wavuma sija kwayo ka bitwale ebiri sima sija kwayo 10 sija kwayo 3 aa alibaja kolera abo sente bwamwe abantu kati be kolerera berwanirira era bagala bafune no musimbi omudidi omudibede mu Uganda mpya yo mukulembeze chaguranye center mu Robert Bobi Wine chovola abalwana nnyo kulange senetera era tebachali mbalimbwa batayisi wise wa maso bintu byakijinga bwe bityo womesiza mu amaso nge mpizi vayo nge misamba gerenga free kick zivayo eh mujja kutelera mpola mujja kuddamu line mpola mwali mulowooza mbuno muli ba kumanyi nnyo abantu bachali byamanyo wenu mbagala nnyo mwenna omukama Katonda nsaba bankuumire tujja kuba tuddamu tuligambe mweraba.